tuli ku lifestyle bwe tugoberera nze wasomanyo nga bulijjo tuli kuno oba nga tuwuliziganya nyina Mahad Mutebi mesa alina sifu era amaniza nga bulijjo bava ku dependable za africa ne bajja batwegattako ne tukola te ebyetagisa ebirala nga bulijjo sometimes ne ku lifestyle basiriwo bakikuba kakati katandike ku Lord Mayor. Lord Mayor amaze wiiki nga alugojja kiki ekyanyiza Lord Mayor okutuuka okutabukolo kwa mujjeko vaisu Omuntu yenna nga abuzibu bwava kuki first of all ebiseera ebisinga abantu abawakanya gavumenti baba bagiwabula baba bali ku opposition tebakkiriza nako nti basobola okukolera gavumenti bagenda bakyetutu nga wadeputins era omuntu akolera gavumenti nga opposition abaabaliddemolo oba abawa gavumenti aba afuuse wa NRM oluusi ekitaba kituufu newankubadde ebiseera ebisinga ate kiba kiki kituufu so nti Lord Mayor yabadde disappointed nnyo okulaba nti omumyuka ye kubanga omumyuka wa Lord Mayor okukinyonyolamu ku bantu nti Lord Mayor kasaba alonda Lord Mayor yaba alina obuyinza obwenkomeredde okulondakawe takubwako kalulu talondebwa bantu wabula ye nga Lord Mayor alonda omuki omumyuka era oba obuyinza awesigaliza so nti okulonda Sarah Kanyike nga omumyuka wa Lord Mayor nti Emma oba olina obuyinza obulonda omukyala gw'ogenda okubeera naye tosobola kulonda mulabewo tosobola kulonda muntu gw'owulira nti ajja kulonda gw'okkirizaamu gw'omanyi musa kimu omwagala akwagala n'okisooka okukola ki omulonda obeere naye so nti n'okulonda Sarah Kanyike nga deputy Lord Mayor yamala kulaba nga buli kimu asobola okukola ki okuba nga basa kimu oli muna DP naono yali muna DP nakati akyali bakuba nti bali awe batyo so nti laba nti balimu aliku opposition abadde bamukwano babadde bonna mu Kampala nalaba nti ono yasaana so kati nti okeera enkya from nowhere tewali wali awuddeko nti bawugizenye president tani wali awuddeko lugambo nti lubatuddeko wano oba balina enkwatagana nti omuntu bamuwadde omulimu muki mu state house oba okiraba nti tebamuwadde musesa bamuwadde mu KCC nera obuyinza buvaawa mu government mu state house nti yabadde disappointed nnyo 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 kiringa mukyala okeera enkya ne bagamba bamwanjula wali ngo abadde eggulu yabadde wakawuwo enkera ugamba olaba ebyembaga egenda maaso mukyala ogwe bakolaki gwe banjula owulira ekikola ki ekikutuukako so ne Lord Mayor kyabaddeko nti yadde takisuubira yadde talikirowooza nako nako yadde takirina namu kwe kumutwalako omukyala oyo Sarah Kanyike Hajjat akumutwala mu KCC akolengaso nti mu disappointment okwabo mwe tumumanyi yayogedde bingi yalemeddwa okulya nemeddwa okukola ki naye nga kyamazima matuufu nze kati nze ate kulevu ya lukwago kiba kirala nti anything can happen as long as muliba kukola mirimu kasita muba mu society gye babaddemu yalonda kidandana nayagala n'omukola ki kyekka n'okumulyamu olwo oba okiraba nti abantu bangi bamuvuddeko bagenzi mu gavumenti ng'alaba oba okiraba nti bino byonna kumutuukako yes kyamu disappointinze naye sisuubira nti yali badde akuba enduulu n'okutukakyakoze amakutuukako tukubira enduulu olwokuba mugyeko vice we ya kyabadde si kya bulijjo bambi ngemeza matuufu ine kenyini alina okwesootinga kiba nga balipite babatwala tuyinza okuza nti mulungi naye kenyini nga si yaliawo omulungi okukoleka naye nga liwo omutawaana nene afo ky'omukyala amwogeya amusonya mu siru ajja tiyasiko walinze mukazi mukulu tatyana manyi nga wangula kalulu ate afunye omusala omusava gova olindaki obeera gwe ajja tiyasiko walinze nnyo naye tibagamba abireke ku ddiru ki uzimuwaga omuzaala yageza kuba mp tasa kuwanga bwa mp mu Kampala ekisookera ddala munafu mu kalulu emyaka gikuliridde kudekolega ne campaign omusajja wakwa obwa dairekita nga obulwaki obeera obuganda ekyokubi position yoba meya mu Kampala buli lukya yongera okunafuwa kalodi meya wabaana ffe batabatuga deputy owekitegeera gwe tegunafuira ddala so opportunity ojja nga nneneko you take it owekitegeera agamba nti walidde wakoze biki kigambo abantu babanyiige banyiige abantu baba kunyonyola bantu kituufu politics is about money omuwala nyanjula bamukaakalokuba speaker ebyobufuzi sente so Hajjat kyeyakoze nekwako kyalikoze sigale position ya Hajjat so kitnayo kyabadde atukulira Hajjat naye yagenda tera byagenda kukola deputy ebiyaba deputy ebisesenga tegirabye
Tajibaho. Neti yagenda sanya kujenda. Yatere gende. Dilo tawo kwa Mauri. Nakola. Dilo tawo kwa Mauri. Ina yesoka lwachi deputy we na yabadde akola. Kuba deputy akola uli watari. Katuru kwa kati nyanjula. Yes, nyanjula. I was able to get a speaker. Nafuna opportunity obo liyawe wange muteka kumpi ngole wa ya chikoze okumuku ishinga atenga lewe chile chifuja ichina kwa uinzo wa kumedi chilisi chali kucha chani na chakusawa kusabi bala wa kulechi pamulonde na echino ya china ke uwe nkumerede na gama jangome lechi a deputy so mbele yo saache uinza by the way saache uinza kubanti ya muwade na ye adeche mainti noyo muwala I know usobozi aweleza mwanga already LC5 cancer wamakelele ntaino busobozi mukulembeza abaddewo nokuba bampisha mcha speaker ali ino busobozi so zanti ino busobozi okujja kwa bantu kubanga bayina bi bawanuza next kiraba munyo maliza nyanjule nyanjule ndo yafunye achali mwala muto family ya byabufuzi java mu 40 poto paka wanowali mimi mwala weyo ino kuza sister born na kwadala afuka mese ya mchipuka na yeye chikumbi yonna Fete kukaya di ngeri kuswete pazi. Akula tunde watuwa. Oba na chuchu nje chala zenti rukwago, alimu wa fete di kukubese jeza njini ya za political party. Kwea ndozo wa mjesi? Ya. Sita kukubia kucha hatu, nantoka achuli. Na yali muwa fete di kubese jeza njini ya za pazi. Aganyo besi je. Osinga mkwe. Wana geja, yalo uzira wa kuwe FDC. Ya, ushitege ila. Ninga DPG ya gama jia, vahamwe liya bantu wa balana. Kwa wadewa so imirida. Kachitege za besi jini, yada ya, nukusa ya mjela chinamu influence. Na, Saka na bantu bogele bigambo bingi. Mtu wapi ogele? Mwogele bitono. Nadala kumchala Hajati. Sara Kanyike. Atu wa mtabda? Echa mazima chili ndi. Ema, lwa kwenti ya batu mbe buza. Nebeyo mfula mbu. Mbubatu batu wa nili na. Nyo mfuzi sente. Teri, ema ne uvira bu. Uwa mahali. Nguje kwa ne sente. Teri mtu ate gomba kwa la government. Echo chachi wakanya, uwa agama anti no. Sichagala zavea nga disagala kuli la government. Bina bitu ya government, government by the way, si ulabi. Buli mtu ya nai nechi nungi cha atu seko, abamu siga manti bonna. Echama zobai seko mga government ya nengi jeko zechi. Ya kupushu. Chabana meko. Nti, tani mtu wate gomba kuli la government. Government ni mwebi ntu binji. Ni mwebi nungi binji. Siga mba ya NRM, abatuma yuzu chuku atobi. Siga mba ya NRM. Na ye government elimbu yinza. Eze na baka dobo kwea itifuga no yenari anti chigamba tikadilewa ya enari bichekeza tikadilewa mtu wate gomba jikolida era muli mtu kwe bayita njagala mbulire y'abantu kale basatu abagamba mumpadde omulimu ne sijja kola ki kukola ani tamaguzi itakola simu za president ani akuliba oyo kende te program wete